at the Source of Wisdom, we strongly believe in togetherness. Wano ku Radio Sapientia, tulubirira okuzimba omuntu omulamba, nga tuweereza programs ezizimba, ng'ate zinyuma. Olunaku olwero mbadde njagala mbeere nga ngenda maaso n'omusajja afuna amanyiddwa nga Bill Gates. Tulanga ebyamaguzi, Radio Sapientia ye yokka gy'owuliriza n'abo mu makaago. Tulina ne studio efulumya ennyimba ey'omulembe ku ssente eza wansi. Langa business yongo kwa production ya Radio Sapientia. Ngoita ku Radio Sapientia. Sigala ngo ulizganya na abalieka. Bulijobera munsiyo na ku www.radiosapientia.com. Tochu sakalimiko. Bulijo sigala ku Radio Sapientia. Ensulo ya magezi. Ooh, it's something about, just something about food.